Kubanga buli omu kyaba nakyo kyeraga nakyo, n'omwazinyi yeeraga na luba. Bw'atuuka taata akwata lukwata ati n'atunda mu kibbula n'atandika Allah. Ne Ssenfuka bakulaga mwanyiraabwe Nabunya, ati n'obuuza Nabunya permanent secretary abeera ludda awo ng'oteredde. Mukama, Mukama mulungi, kubira Katonda engalo. Ssebo taata mukulu. Wanje. Kolaba oti abange mukubeko mu ngalo, ffe twazaala obulungi. Era olw'okubanga mwazaala bulungi, ebyo byonna ebyambadde engeri y'ekiyisiraamu birabo byammwe, era bigende n'ekitiibwa kyabyo. Ono nno gwolaba Essebo. Mukwanjuddako waggulu, mukwanjulira. Essebo. Musajja mukatuliki bwe katukatu. Obwedda ali wano atandise. Abalokole oba banyiigira banyiigire. Omukwano gunaddawo ekya kasita baleese ebyerubaga. Kati taata gwe wakulidde abaana ab'obulenzi bibiri, twala mu sitoowa ey'omusanvu, tugattika n'ebyaffe ebyabalokole. Mbadde mmanyi nti ono yakebera omutindo. Era Naye omukatuliki muzibu nnyo. Ebintu bisatu omukatuliki byatagwa. Kirwa? Sapule yesooka okulengejja wano. Kyuka eno muvubuka tulabe. Oh, komaawo. Ekyokubiri, omukatuliki tagwa opener. Era yiina agirese wano. We bamuweera wasumululira bapisi. Ekyokusatu, abaana ab'obulenzi nga mujja wamma. Ekyokusatu taata? Ekyokusatu omukatuliki kyatagwa, empeke za kamulali nnyo oba ttaano ziba mu kapapula. Yowaani, sooka ontwala empola muvubuka. Oli mukatuliki? Nabalimu. Zikola ki empeke za kamulali ezo? Aa, abakatuliki balungi. Bwe bagwira ku nva zaabwe baziragira omutima. Nvaaki? Azirunga naawe n'otya. Nvaaki? Enva z'abakatuliki nazo zeetaaga okubuuza ennyo. Anze fere tuzimanyi kye tuli bakatuliki, abakatuliki babali eri. Bwe babuuza era bajja kugamba nti mu ddiini zonna eddiini ekkirizibwa okulya emmotoka eri ekyo. Motoka ki? Ipsum. Taata wa Ipsum mu kikaaki. Kali gwe n'oba n'oba ng'oli haji n'owulira nga babuuza tugenda kulya Ipsum n'obeeteekamu, oba owedde okukomba ku kamulali. Sebo, tulese obujubirando obw'abakatuliki. Yesebo. Kubanga buli omu kyaba nakyo kyeraga nakyo, n'omwazinyi yeeraga na luba. Bw'atuuka taata akwata lukwata ati n'atunda mu kibbula n'atandika Allah nalubaza. Oluki? Olubanga alukwatiteko. Seeka ojja muttira mu katebe. Yagambye bannina, naye obusiraamu buzibu nnyo. Osanga omusiraamu nga ddala yaweza alufu ku lulimi. Nze nabeewuunya ne mu kuziika. Twalina omuddu wa Allah. Siraamu bokka ebukudaala? Si bwokka, n'eddiini endala. Kati abo bakudaala bati? Era olwakwata jeneza nga tumutwala ne basuulamu oluyimba olukudaala. Lutya taata? Allah abadde ayinayina ng'ayinayina ng'ayinayina, Allah abadde ayinayina ayinayina. Ah! Bwe bamutuusa gye tumutwala, we nasinga okubatiira. Ne bakola batya? Twasanga bakisimye ekinnya kyabwe, nga basimyeyo ne kamwana ndaani katono nnyo, ng'omusajja gwe tututte munene. Eh? Ani? Mumpage wage nnyo alekawempe be bamanyi bwe Kyamaani babagawaga. Kayemba gwogamba? Aa, kyeyamaani w'ekyalo kyaffe Uganda, naye alina erinnya. Ani? Linnya ki eryo? Poliisi ekuuma ebidduka eri. Tetulina poliisi eri wala. Tewali. Kiwedde, alimanyi. Linnya ki? Paka last. Eryo lintwaza. Ah, terikutwaza. Muzeeyi abeewo, tumukubira engalo ez'amaanyi. Maama, obululu obungi obwatuwanguza bwavaawo.